Omwana alaba byokola si byoyogera. Byoyogera abiwuliriza katono naye ate byokola abiraba nnyo ate bitula nnyo mu bwongo bwe. Kubanga abaanoonya butya bwawangaalira mu kifo kino ekipya kye yaakajjamu mateeka aki agakifuga. Kati alaba ggwe omukulu ensi eneetiisa by the way. Ensi etiisa nga bw'ogenda mu nsi empya abatambule bagendako mu nsi z'e Bulaaya oba wano mu Uganda mu kitundu nga tokigendangamu. Okola kye bakola ku kyalo osooka kuwangaala nga bw'okoppa abaako otokola ekitali kituufu kakati n'omwana oyo nga yakajja mu nsi bahiro be ab'amaanyi balaba nga bali advanced okumusinga bye bakola okuwangaalira mwene ensi naye byaba ali mu kukoppa asobole okuba nti naye awangaala kubanga obwongo bumugamba nti olaba bo bawangadde nga bakola bino kitegeeza bye bikolebwa ne bibatuusaawa survival gye yeetaaga ne methodi y'okuba nti awangula ensi eno agikoppa bukoppi bw'atyo by'omugamba byajja biyiga wabula byokola byatwala nti bye bikulu kubanga abamunafu nnyo kati ng'alina okukola byalowooza nti ggwe byokola bye bikoledde okuba nti tofa kati naye byakoppa naye tafa ogenda okumaliriza nga tolina ky'osobola kumutegeeza nti aa kola bw'oti newankubadde nze nkola bweni nga yabivaako yabifaako dda newankubadde nga mulimu abaana asobola okuba nti ate atereera ng'ate omuzadde akoze eki naye ggwe tolinda kuba nti okolera mu chances ng'ezo twala obuvunaanyizibwa bwo omwana omusabire ng'ate omulaga ekifaananyi ekisinga okuba nga kirungi naye byonna ebyokumusomesa bijja kujja luvannyuma naye nga okakasa nti olese omuntu mu nsi alina amakulu ategeera era ajja okuyimirirawo ku lw'amazima n'okutaasa eddiini n'eggwanga njagala okukwata omuzindaalo guno ate nguwe mukama wange Sheikh Muhsin Burhan Chiti ng'omuzadde saabazadde bemmanyi.